mukozi webale mukama katondo mwesugo twagala tukwebaza mukama olwo mukwano gwo ayi katonda inze bintu byonna tugulumiza Yesu webale kabaka wabakabaka webale gwa manyi gaba nafu webale gwe subiri afe webale gwe chidukiro chafe mukama katonda atalemererwa abana babantu balemererwa negwe mukama abana babantu negwe katonda inze bintu byonna bo mulungi kawabakabaka yebigire byaffe webale mukama katonda atulesewo webale mukama katonda atutaliza webale mukama katonda atuwadde obulamu webale katonda mwesugwa webale katonda wekitebwa mukama katonda atagwawo tomuzadde asobola okwerabira tajukira mwana wandaye negwe mukama totwerabire amanyagafe wagola mu kibatu ky'omukama kabaka wabakabaka tata nantamegwa omusumba omulungi omwendo gw'enviiri eziri ku mitwe gyaffe kabaka wazibala otumanyi katonda mwesugwa omanyama genda gafena mata kabaka bakabaka watomanya nanta megwo musumbo mulungi tunabana kuzalibwa kabaka bakabaka kale tunagulumizanga gwe alina amanya agalwane ntalo tunagulumizanga gwe autaddeko okwagala ko mukama tunagulumizanga gwe alina ekise kirokola tunagulumizanga gwe mukama katonda atajulukuka tunagulumizanga gwe mukama katonda mwesugwa okusasira ko mukama kunji ekisacho mukama chenje kabaka kawabaka bakatata na machagalero tunonyagwe mukama katonda mwesugwa na machagalero tunyagwe mukama katonda tajulukuka ogolwo mukono gwo mukama katonda mwesugwa okolebye kisambula mu bwaffe mukama gwe katonda juddamanye kabaka wabaka bakatata avuni kenso zinezitamanya bozivone sobo songobo ayi katonda mwesugwa era katonda wechesa tuli mwaka gwa kuyimusibwa kabaka wabaka bakatata tuli mwaka gwa kuyimusibwa gwe katonda omulungi ow'omuggulu okole ebyekisa mukama ayi kabaka wabakabaka otuwe big contacts mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu katonda ayinza ebintu byonna olina kontakiti z'omulubiri kabaka wabakabaka tata wakikolera musa nantamegwa omusumba omulungi ayi kabaka wabakabaka miyamu natula amawulire amalungi eri maama nantamegwa omwesugwa kabaka wabakabaka eyali ateeka okufiira ku mugga nantamegwa omwesugwa kati ataali mu lubiri mukama katonda ayinza ebintu byonna katonda atalemererwa twesize gwe mukama katonda weje katonda wekisa mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu gwe omukono gwo mukama katonda wekitebwa obereko omuntu gw'okonekitinga n'amaanyi gaago bwa katonda wabirewo ebintu ebikyuka mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu ayi mukama katonda wekisa kabaka wabakabaka nantamegwa omulungi maama wa Musa n'asasulwa okubeera ng'ayonsa omwana weye maama wa Musa ne bamuwa essente okuba ngalabira omwana weye kabaka bakabaka ebyamagero ebiringa ebyo mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu beraka ebyamagero byokola mukama beraka obuwandiika mu mbiri katonda wekitebwa beraka emiryango gyoggula kabaka bakabaka nga miryango minene mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu kubanga gwe buggulawo katonda weje tewali ayinza kuggalawo mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu bayibuli egamba nti kabaka n'ateba katulu ebiva byokujukisa ne bivaayo ayi mukama katonda mwesugwa nabuuza ekibuuzo molodokaayi yakolerwaki omusajja oyo ayi mukama katonda mwesugwa nibagamba tewali kyamukolerwa ayi mukama katonda mwesugwa onootera okubuuza bakabaka emirembe okubaako ekikolebwa ku lw'abaana bo mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu omanyi molodokaayi yayamba kabaka baali bateesa olukwa olw'okumuta molodokaayi n'alumanyako n'alubulira mu lubiri ayi mukama katonda wekisa tewabaawo omuntu eyerabirwa mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu buli omuntu alinga erabiddwa ayi kabaka bakabaka gwe mujjukire n'amaanyi gaago bwa katonda mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu bayibuli egamba Yusufu navunula ekirooto ky'omusajja n'amugamba naye bw'otuuka eyo onzijukiranga bayibuli egamba omusajja n'amwerabira
naye mukama we katonda aterabira kabaka wabakabaka tata lwacha mukama nga wayise emyaka ebiri nga munna amwerabidde ayi katonda omwesugwa n'okomya webirobye ayi kabaka wabakabaka nava mukomera mukama nantameggwa omusomba omulungi katonda atalemerwa teyadda mabega ayi kabaka wabakabaka omukono gwo katonda omwesugwa oguyimusa omuntu mukama n'atadda mabega tusaba big contacts mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu beraka abantu boyanjula olw'ekisa kyo n'amaanyi mukama mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu ne babuuza nti ono mwana waani kabaka wabakabaka babuuza Dawudi mwana waani mukama katonda w'ekyeteebwa katonda atalemerwa ne batandika okufaayo okumanya ti mwana waani Dawudi ayi mukama katonda omwesugwa beraka gw'oyanjula mukama beraka omuntu gw'oyogerera kabaka mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu oberekezi ki mukama zoggulawo nga tewali wayinza kuggalawo okusaasira kwa katonda ekitiibwa kya katonda amaanyi ga katonda omukono gwa katonda ogwa ddyo mukama gulabisibwe mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu ayi kabaka wabakabaka bayibuli egamba gwe boggulawo tewali ayinza kuggalawo ayi mukama katonda omwesugwa waggulira muso oluki katonda w'ekitiibwa kabaka wabakabaka amaliriza ali mu lubiri ayi mukama katonda omwesugwa waggulira Yusufu oluki mukama katonda w'ekitiibwa amaliriza ali mu lubiri kabaka bakabaka bwoto baako mukama katonda omwesugwa abantu boositula mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu kyavaayo embakaana n'agamba nti mukama gy'omuntu omunfuufu n'amutuuza n'abalangira baakoba obuusa emitendera mukama mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu omukono gwo gusinga emikono gutumbiza omuntu mukama katonda w'ekitiibwa mujje munfuufu butereevu kabaka wabakabaka atule n'abalangira omukono gwa katonda ogwa ddyo ayi mukama katonda omwesugwa kabaka bakabaka guyambe mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu gwalina amaanyi mukama katonda omwesugwa gwalina amaanyi mukama katonda w'ekitiibwa kabaka wabakabaka omukono gwa mukama gulabisibwe katonda atalemererwa mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu baako omuntu gw'otumbiza mujje mtositosi mukama katonda w'ekitiibwa omuteeke ku lwazi mu linnya lya Yesu yazuukira mbafu omukono gwa mukama ogwa ddyo gubuusa abantu emitendera mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu bayibuli egamba kana nayimba tomugumba zadde musanvu kabaka kabaka weewaawo taata mu linnya lya Yesu yazuukira mbafu omukono gwa katonda ogusinga emikono kabaka gusitule mu linnya lya Yesu baako gw'oyimusa mukama n'amaanyi gaago bwa katonda kabaka wabakabaka obanga omugumba asobola okuzaala omusanvu kabaka bakabaka ky'oba okola gwasobola okukamula amazzi mu lwazi mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu omukono gwo kabaka gutumbiza omuntu baako omuntu gw'ositula ayi kabaka wabakabaka ekisa kya katonda mukama kirabisibwe mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu kontakisona mukama katonda w'ekitiibwa ezaali zaazibikirwa kabaka bakabaka ziggulewo olw'omukono gw'ogwo bwa katonda mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu ayi mukama katonda w'ekitiibwa bayibuli egamba kabaka wabakabaka Luusi n'agenda okubaako ky'anoonya ekyokulya ewaka n'antameggwa omusumba omulungi nga bw'oli katonda owa big contacts era agwa mu nnimiro ya Bowaazi kabaka bakabaka weewaawo omukono gwa katonda guyunge mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu baako gw'oyunga n'abalangira baako gw'otwala mu lubiri mukama baako omuntu gw'oyimusa mukama katonda w'ekitiibwa mu linnya lya Yesu yazuukira mbafu ayi mukama katonda w'ekisa ekyenkye kabaka wabakabaka wayamba Petero n'omujja mukomera agamba nabadde ndowooza ndoota bikola abatume kkumi nabbiri agamba nabadde ndowooza ndoota ayi kabaka wabakabaka kyokka ekisinga okwewuunyisa n'abaali bamusabira tebaasooka kukkiriza nti avuddeyo kabaka bakabaka gwewuunyisa mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu omukono gwa katonda ogwa ddyo ayi katonda atalemererwa gwewuunyisa omuntu mukama katonda w'ekyo mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu kabaka wabakabaka tusaba ebyamagero w'ekyeno ayi mukama katonda omwesugwa baakugojja ku mugo gw'entaana mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu wazuukiza Laazaalo okuva mbafu omukono gwo gukyayinza mukama omukono gwo gukyasobola mukama yamba kabaka mu linnya lya Yesu omwana wa katonda
kuvamba mulamu kabaka tofere yo mulinya ya Yesu azokirambafu tobereza mukono gwo mukama yamba katondo wachatebwa kabaka bakabaka lukuba namanyi gago wakatonda toleka yo kolesa manyi gwo mukama mulinya ya Yesu mana wakatondo mulamu ayimuka makatondo wechesa kabaka wabaka bakasebo bible yogera kumuchara yali namwando ngali nakana kamwako mulense nekamufaku ayimuka makatondo weche abafuluma nesanduke yo mulambo muluka esura musanvu olwekumi n'olumu laba kabaka bakabaka bwasesenka na Yesu ayimuka makatondo mwesukwa nokoma kusanduke abali bagendanga bazirana nga bayimbe nyimbe zokoferwa ayikatonda atalemerwa kabaka bakabaka nebichuka mulinnya lya Yesu mwana wa katondo mulambo kabaka wabakabaka nantamegwa musombo mulungi berako kyokola mukama nga kyabwa katonda nga tekyeganika mukama katonda wa Isirayiri mulinnya lya Yesu mwana wa katondo mulambo berako kyokola mukama berako kyokola katonda atagwawo mulinnya lya Yesu azokera mbafu omukono gwa mukama ogwato ogozokeza abafu kabaka bakabaka guyambe ayi mukama katonda ataremererwa omukono gwa katonda ogwato mulinnya lya Yesu mwana wa katonda mulambo kuyongo omuntu mulubiri mukama ayi kabaka wabakabaka bakugutola magenda ke mulinnya lya Yesu mwana wa katonda mulambo ayi katonda wechetebwa okubikolerwa esura 3 olw'omunana abantu abalujo lugule masogo utalika inza kukala kabaka bakabaka lujo lunene ayi mukama katonda mwesugwa galimu ebintu benche mukama mulinnya lya Yesu mwana wa katonda mulambo lokola katonda wechetebwa kabaka bakabaka lokola okusasira kwa katonda kabaka leka kulabisibwe mulinnya lya Yesu mwana wa katonda mulambo tusaba katonda mwesugwa obere kwa mtu gwoyunga mulubere ayi kabaka bakabaka gwoyunga magenda ke mulinnya lya Yesu mwana wa katonda mulambo gwoyunga kabaka bakabaka kumusajja agendo muwasa ayi mukama katonda mwesugwa mulinnya lya Yesu mwana wa katonda mulambo kabaka wabakabaka omukono gwa mukama gulabisibwe okole ebyamagero katonda wechetebwa mulinnya Yesu omwana wa katondo mulambo ayi mukama katondo wechese chenje falawo anonya abaana kubata naye omulokozi agenda okutasa abaana ba Isirayiri atya kula mulubiri lwe kabaka bakabaka tata omubi omukwata obujega mukama mulinnya lya Yesu omwana wa katondo mulambo ayi kabaka wabakabaka nantamegwa omusombo omulungi kamani nateka weche tendiro ayi mukama katondo mwesugwa ngagolokosesa olutalo kumuyudaya kabaka bakabaka nebichuka ofafaganye kwezo mulabe sitani ayi katondo wechetebwa obadama siga mukama katondo mwesugwa obere wa masiga mukama nga gasanyu ayi kabaka wabakabaka obere ko mukama gwese senseko ayi katondo wechetebwa usabaka bakabaka olucho lugule mukama mulinnya lya Yesu mana wa katondo mulabo kabaka bako byokole byewunyiswa bako byokole byamagero omukono gwa katondo gwato kubetentemere muchomore lokula ayi mukama mulinnya lya Yesu mana wa katondo mulabo ntabule kusomozebwa mulinnya lya Yesu azokira mbafu toleka yokolesa manyiko mulinnya lya Yesu omwana wa katondo mulambo ayi kabaka bakabaka Saulo naberanga agenze kunonya ndogoye ayi mukama katondo wechetebwa agenda okuvayo ngalagula agenda okuvayo ngakabaka katondo mwesugwa bwotu kabaka wabakabaka bwotu Daudi agenda kutwala emmere eri baganda be ayi mukama katondo wechetebwa agenda okuvayo ngakabaka na famire ye katondo na waisaere bagisonyiwa musoro ayi kabaka bakabaka bamwadde mwana wa kabaka boto ayi mukama mulinnya lya Yesu mwana wa katondo mulambo ezi bali zikanya okugula mukama kabaka zibandure namanyi gago bwa katonda mulinnya lya Yesu mwana wa katondo mulambo ensozi kabaka bakabaka empanvu kabaka bakabaka zikakanye mulinnya lya Yesu zibenge zitabanga wa katondo mwesugwa mulinnya lya Yesu mwana wa katondo mulambo ayi mukama katondo amaronje nafe tunayogeranga ayogera nagamba nalabo mubinga agumitengo omuvule nena munonyako labanga taliwo alinganga atabangawo kabaka bakabaka boto bakugwese senseko abenga atakabangako mulinnya lya Yesu mwana wa katondo mulabo berako omuntu gwonyonyogera ekisakyo mukama kirabisibwe tobereza mukono gwo mukama mulinnya lya Yesu mwana wa katondo mulabo abadde asekererwa mukolere embaga yekyetebwa mulinnya lya Yesu mwana wa katondo mulabo omukono gwa mukama okuyu
Kunga abantu katondo wechetebo Kabaka baka baka goyonge Morinya ya yesu mana wakatondo mlamu Enensi kabaka iyo Kabaka chuagana chukula Aimu kama katondo mesukwa Bako goyonga misomochi Kabaka baka baka bitu miterere Morinya ya yesu mana wakatondo mlamu Abadafu manembera Omukone kwa kabaka gula bisibwe Yamba mukama Yamba katondo wechisechenchu Morinya